bantu ba mukama abandaba namwe abante z'amatuga mwe temubuuza lwaki mutandise oyo gwate naye tulanya singa katonda yalyokana kisomo biri gwe yalowooza nnyo yandisuze engalumu omutwe kuba ekitonde muntu si kirungi nze nkigerageranya kunnawolovu eryokanga netonnya n'otunuulira ensisira bwe zenkanankana emyoyo oyegulumiza kati kizuule tebi ebitiibwa by'olina eriyakira bangi beewanika nnyo nti baamala mbunno ne ssente zibayitaba katonda bw'akolola n'olaba akayugumo akwambula ebitiibwa byo n'okukakkana ovanga ku muntu aleeta ekizikiza n'akuteerawo omwezi ate gwe n'olaba nzijjudde byammwe kambegembawe mpise mu buufu oboleka ngira ndalya abantu tefuula nnyo ab'enjawulo kuba naffe eno sikempewo obw'ozimba so nga mu maaso ga katonda tuli bampi twenkana ebikopa ani akiwakana omutonzi twamuvaako tuzuŋŋana tutyo tulinga sweta nkadde tumujjukira waliwo ebitukkatira buli omu n'ayita obuyambi bwe emitima emibi egitali misaasizi gyawumba nnyo gyakuusiira egyo gye tulina ffenna abantu bakuno omukama akyava asitula obusungu n'aleeta n'ebirwadde atulage nti yekka yennyini byonna bisobola bannaffe ne bibeera okukira enfunfu gwerengera ekiri erimu nsi z'abaguuda ate nga balina ssente byabwe byatereera buli kye baagala kyaggwadda balina n'ebyokulwanyisa ebikambwe naye covid byalemeredde okumwewonya yadde bakujjukujju naye ekya korona kyatiribizza nnyo baabinywera ne boogeranga n'embazi kubagana kino kyababaze kale mbirizi tunuulira abasajja abannannyini buyinza baayozaane ku mmunye baakaaba ezziga ly'omusajja nga liva wala naye kino nga buli omu alina okufesa mikwano gyange tekkaanya ebintu webiti bannange tujjemu ekyokuyiga buli ekibeerawo gwefunamu kyoyigamu era buli ekijja kibeerako ensonga tweyawula nnyo wano mu by'obufuzi n'amadiini galimu empiiga era ogatta n'ennimi mu buli ggwanga okusosola kwafuuka olubimbi lwaffe obutaagaliza ettima n'obukyayi obunnanfuusi n'enkwezenge byebiviirako ensi okutabanguka mukama ng'atulabanga ffenna abatujju kyavudde atuyisaamu emiyaga gituzze mu nkola y'ennambulukufu tuzzeewo enkolagana era n'okuyambagana mu bulungi n'embubi ffenna tubeere kimu tulina okuwa ekitiibwa abo abatukulembera obulamu tubujjemu eby'obufuzi manya buli lw'ogondera mukadde wo ne katonda weera ajja kuba musanyufu luno olunnabe lwa korona kyawula ntamu okutwawuza ebitanda n'abaagalwa ne bw'oba ofudde oziikibwa mu biveera mukama nsaba okukakkanya obusungu bino ebigezo bijja gye tuli tusobole okumanya nti kiba kirungi okukekkerezanga ennyo n'okusevinga biyambako omukadde akazibu ddala otunuulira ensi n'ensi bweyaayaana banoonya kyakulya obudde bubi kubanga basinga bonna bakola lejjalejja mmere ya leero n'obasasira wano wensabira buli omu akatono kaafunye akawuzengako ebbiri azisuule mu nsako azeerabirenga eyo y'ensawo enzibizi enkumi y'amakoba kayita akasiwa ebigambo bye nkubuulira geraageranya ku biriwo by'olabako ensangi zino ng'omwavu n'omugagga ffenna tuli mu nju n'emmotoka ezituyinula tezikyatugasa ekerezi y'ekkanisa n'emizikiti ssaako amasomero n'ebifo ebirala tetukisuubirangako kuggalibwa katonda w'amaanyi alina obuyinza nga ne gwe wandigambye nti laba nfa enjala akwekaka alina ngeri yakwekuniza so nga twandibaddewo nnyo mu kuyambagana alina akaali akolumira katalina bino bye tuli eby'oku nsi ebitafutafu ne bw'oluvuba nabyo byakaseera ate nno lukkuta munnange wayita mbale kale obisuula mu kanyeera otwala mbiro
Bana Uganda banange tuwe bakakamu tugondera amateeka n'ebiragiro. Buli ekiba kigambiddwa okwegendereza asiika obulamu omukono otasa. Teweeyitiranga obulumi bw'olabako weebeereremu obulamu bubwo. Mpaawo magombe gazakkiriza okuwabulwa empaka munywanyi waazo kibeera kigwo. Ab'ebyobulamu we bakukutira okunaaba engalo zo obwo bwe buyonjo. Kibi ki ky'ofuna ng'onaabye engalo? Kozesa common sense weetereze. Tokwata mu kamwa amaaso n'ennyindo kubeekubuuza mwattu weewala engalo. Social distancing nkola ya kwegema kwogatta n'obuulize mwana wange. Saba abasuubuzi mubeere n'ekisa temuduumuula miwendo gy'ebyebitundibwa. Abakuumadde embeera nammwe mwefuge be muwuttula engeri eyo sibayekera. Siyinza mazima era butasiima bannaffe abalaze emitima egy'abantu ne berekereza ne bawa abantu ak'okulya. Mukama abaddizeewo omusera ne nkukkulumira abamu kw'abo abeekukumye abaatukuutira nga tusiga ensigo nti ky'ekiseera nammwe muzze omuzigo. Mutuddizeeyo ku ndokwa ensi etabuse bayimbi bannange basereebu emmunyeenye za Uganda mwanguweeko. Ebyo ebirungi bye mulina byaveeyo mubawagizi keekadde muddize ku bantu bammwe. Pulezidenti w'eggwanga Uganda Gen. Yoweri Kaguta Museveni mu bingi by'okoze Mukama nsaba akuddizeewo mutima ky'osinga naawe okwagala. Ssebo omuteregga baffe ennyinimu ogwo nno gwe muti ogubala ebikomo. Nange eyazenda yate ndi jjajja wa Buganda neeyanze mu ssoto ndabira nga ddala ddala.